Oluvannyuma lw'abantu abatannategeerekeka okusindirira Ismail Lubega abadde amanyiddwa nnyo nga Jajja Ichuli amasasi agaamuttirawo mu kiro ekyakeesa olunaku lwa Sande, poliisi yatandikirawo ogwayo ogw'okunoonyereza era ng'abantu basatu okuli ne ddereeva we Bebakakwatibwa okwongera okugiyambako mu kunoonyereza. Waso Mathias ne wakwadalaga nti yasobola okwekweka wansi wa steering. Yete yasobola kutuusibwako kisago yadde mu kiseera kino tu kya muyina ku poliisi nga tweyongera okumubuuza ebibuuzo ebimu nga bwe baasobola okutambula ku olwo. Mpozzi tulina n'abantu balala babiri omugatte kati abantu be twakakwata mu kufa kwa Isima, bali abantu basatu. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Nanga ategeezezza bannamawulire enkya ya leero ng'abaseddekezi bwe balina oluko oluluka obulungi olwali lugendereddwamu okutemula Isima okusinziira ku byakazuulwawo. Ettemu lino lyakoleddwa nga mu ngeri ya kigenderere okuba nti babadde abazigu oba baapangisibwa oba okukola kutya naye nga ekigendererwa kyali kya kulondoola Isima tusuubira ate bamusaanyeewo mu ngeri ey'ettemu. Ge twakazuula galaga nti abazigu bano baali babiri abaasobola okumulimisa kumpi ne geeti ye yawaka nga baali balina basitoola emmundu ekika kya basitoola emu era gye baakozesa okumuzindukirizaawo ne bamasasi. Bano era banoonyereza n'entambula y'omugenzi ku lunaku luno lwe yattibwa omwali n'essimu eyamukubibwa nga tannattibwa eteeberezebwa okuba nga y'omu ku baamutuusaako obulabi. Wabula poliisi esabye abantu okuba abakkakkamu nga bwe bakola okunoonyereza era ng'ekituufu bwe kinaaba kizuuliddwa baakukitegeeza eggwanga. Twagala okutegeeza bannayuganda nti mu kiseera kino tetunnaba kukakasa kigenderera ekyaviiriddeko Isima tusuubira okutemulwa. Mulimu abantu bangi abavuddeyo n'endowooza zaabwe nga balaga nti osanga kyali ku kino oba kyali mu kuvumaganya bano bwe bati. Ebyo byonna tujja bizuula katusooke tuzimbe ku kunoonyereza tuggyeyo ekifaananyi ekituufu kye tujja okwanjula eri bannayuganda. Mu ngeri y'emu etangaazizza ku kwekalakaasa okubadde kusuubira olunaku olwaleero nga kugendereddwamu okulaga obutali mumativu olwa bbeeyi y'ebintu eyeekanamye n'obuweereza obutatuuka ku bantu era ng'ab'ebyokwerinda basiibye bateevuunyanga munyeera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuli Kampala ssaako n'emirinaano okusobola okwanganga ab'ekalakaasi. Mu bano era tugenze tulaba kati mulimu abantu 8 abakwatiddwa mu kitundu kye Lugala ne Bwayise. Waliwo omukyala Madina we Bwayise yabadde agenda ng'agaba amafuta. Mulimu mu sabbiiti eyo betwasanga nga bategeka buno bukomu bw'omu macupa. Balina amafuta ge bateeka mu macupa ne bateekamu emisumaali nga mu nteekateeka zaabwe baadde bategese okukola obulumbaganyi n'okwokya emmotoka eziba zipaakinze ku poliisi ng'ebizibiti nga bazze bakola emabega okutuusa obulabe ku mmotoka za gavumenti n'ekigendererwa eky'okuzookya okunyaga oba looting owaabo abasuubuzi ababaguddewo amaduuka gaabwe mpozi n'okuziyiza entambula ku makubo. Akulira ekibiina ky'abasuubuzi mu ggwanga ekyakasiita Tadias Musoke Nagenda asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire luno n'ategeeza ng'okwekalakaasa bwe kitasaana mu kiseera kino. Bwe tutunuulira nti akaseera kano abazadde bali mu kweraliikirira kuzza baana ku masomero ate tugambe nti wabeerewo embeera y'okutabangula ekibuga tulaba nti kijja kukosa emirimu gyaffe. Twalikozesezza amakubo ag'enjawulo etusobola okuyitamu okutuusa okwemulugunya kwaffe eri abakulu bekikwatako okubeera nga bannakampala n'ebibuga ebirala basigala bakakalabya emirimu gyabwe. Paulo Mugaba yabadde ku Delta TV amasukkulumu.